Yasini Segona kati omugenzi yakubiddwa amasasi abasirikale ba poliisi bwe yabadde agezaako okwemulula dduke oluvannyuma lw'okukwatibwa. Yagezaako okudduka wabadde tulina kyo kirala kyakukola okuggyako era okumutangira okudduka n'okutuddukako okumuwerekeza amasasi era gamukutte n'afiirawo. Omugenzi ne banne abalala bana kigambibwa nti babadde baagala kunyaga ssundiro ly'amafuta ekyotera. Basoose n'okuleeta egundi emmere capati ne baziwa abakozi bano bapampa attendants ne baziya naye nga babadde bamaze okuteekamu chloroform. Yali yakolako wano oluvannyuma lw'emyaka egiyiseewo kati we yazze ndowooza ye yadde alina mission nga amanyi nti ono omusirikale munne asobola ki kumulwanyisa. Poliisi era yasobodde okuzuula mmundu abantu bano gye babadde nayo wamu n'amasasi 9. Abakwata abana bali mu kaduukulu ka poliisi e Rakai nga bwegenda mu maaso n'okunoonyereza ku nsonga eno.